Eddie Kenzo janguddemu tukolere Kasuku omugunjule yazzemu okwogera byatamanyi akatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo Tambala emirundi Junior oluvannyuma lw'okwagala okumukubira ku kooti naye ate obusungu aleesebwa amaanyi nnyo akatambi nako ogenda kubanga okafuna maaso awo Alien Skin final ate ayogeddeko eri bafaani be naye ogenda kubanga omulaba maaso awo mugamba mutya mwasiri mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video no mpere like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigane mu notification bell mesu wanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya mukama ate kibatuukeko ba mikwano Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business zote zitambula bulungi obanga ogubye ku byokugenda bweru mukwano kulya buli sente zo tebakubuulira kituufu ogwa mu babbi munange mukubire kate namba yesimu eri awo agenda kubanga akusomereddwa munange nkutandise ne baboy child munange ennaku zino bafuna amagezi nti Kadamba ayagala nnyo okufumbirwa kati nabo omukisa gwe bakozesa yeefula kuwasiza so kumba akubalako busente kati labono ye ya proposes ekifaananyi ky'omwana muwala omu ali Dubai ranga ye Brisha Cash banange akubago ba propose nze naye alabika tabikkiriza ndoza yamutegedde nti ono kyali amubalako obusente ekyo si kifaananyi kyange kye bagenda okuba embaga naye abantu abali e Uganda obukodyo obubba sente z'Abakadama nga mu butaddemu ebisoko kati laba bba wange byali sente za Kadama zirabye naye mukama nkusaba tugumbula buli mbu yagala okubba sente y'Abakadama laba bba wange byalimu kati gwe Jaaka nze ng'omuntu nali nkulabikira bubi daddy osazeewo wase ekifaananyi naye nga nyongera okujjukiza nsaba onsonyiwe obukodyo nkalabya kano kapya mbadde sikasuubira okankubye mbadde nyongera okujjukiza nti guno omwezi waliwo ebigwa bitanaga guno omwezi sigenda funa salary kimanyi obadde obaze anti guweddeko naye sigenda funa salary nansonyiwa sweetheart gezaako omwezi ogujja tomanya naye keerako at least gugenda okutandika nga nina programu yo gezaako omwezi ogujja naye sente ya Kadama kati wabaddeyo n'ogambako ogula empeta anti sorry uncle wabaddeyo n'ogamba kino kankigulire empeta ya 15,000 ngule mpangise suuti ngule obumulimbu yiweeyiwe waawo wamu awo oli olinga mu 20,000 Kadama kusindikira obukadde 3 osasuleko ezo suuti siyina sente zo gezaako kunagudira ye newange bibi salary tewali ennaku zino abavubuka b'e Uganda bo ba Kadama bambi babasalira amagezi engeri gye bakitegeera nti baagala nnyo okufumbirwa kwegamba kati babakwasirizaawo ne waloka balya sente zaabwe ne bavaayo nga bakaaba nali musindikira sente yansuubiza okumpasa yagamba tugatte bizinensi ibiki zo Kadama munange olumu nkwase nakate munsanyula naye nga ye ono ye Brisha Cash abibuuse munange mbadde ntambula nga sigwa ku musajja ono omusajja mukulu era ngalabika ayina ne family ayina n'abaana ate abakulidde ddala naye munange abantu baagadde nnyo likes za TikTok naye nga zo simanyi zigenda kutuswaza ba mikwano zo zigenda kutuweewula ono omusajja gwolaba yeesibye tawulo eyo yenna alaga nti ali comfortable nakyo ali mu kuzina amazina tawulo tagikutteeko kati watya tawulo eyo ekale ekola ebyensumatu n'egwa wansi oyinza okundabiraawo ebyeneena kale we tuli munange wetweyongerayo ku nsonga za Kasuku era nga bo abaana bafango li munange bagamba Eddie Kenzo omukulu jangu otuyambe Kasuku yazzeemu okwogera ebyensumatu jangu bannange osabula omuntu mbo Kasuku Eddie Kenzo yekka yasobola Kasuku ndowooza abasigadde teri awo nsobola bali kubyawo era lwaki mbyogera nga akatambi nkayina mu maaso wano sokola abe kiki ekyagenze maaso ate tusobole wammafe okweyongerayo n'agaaliro kubanga tuyina mangi nnyo nnyini ddala banake abaana Kasuku bamutwala bamuvuga speed. Presidential advisor Edirisa Musuuza, Federation President bawa minister ebyo n'ebitibwa nyongera okutegeeza nti mukama wange bibyo byonna
ate nga nziza okukulopera nti Kasuku azeemu okwogera byatamanyi luli wamu kuba toyina kitiibwa n'ekimu ne ku luno ebitiibwa bikujjudde taata wange by'oyina teyina birina nga nsaba ku luno bonaaba omukubwa abanga omutereeza aleme kubanga ayimiridde ku luno agalamire bugalamizi kuba azzeemu okusamwasamwa byatamanyi atandise okuva ku mulamu ayerabidde n'omulimu ogw'enti ye asabiriza busabiriza okubaako kyafuna asabiriza okwogerako ate omuwe ssente alyoka abeerewo atandise okumanyira abeekolera awo nno we tutuuse n'abaana ba Fango ne bagamba munnange Edikeezo luli watuyamba n'otukubira omuntu ate nga tunaba nakufuuka yadde president advisor naye kati buno obudde toyina kyonna ky'omukola muwabula yeeyale ku ttaka okuba emigo gyonna gy'oyagala paka gwe ate wooneekongola bannange emitawaana myere eno ku sayidi ya Kasuku yayogedde ebintu yabyetankulidde era nga maaso wano nina Alien Skin agamba ye omulamwa gwamutwalisa mu kkomera tagenda kuguvaako ayagala mwana we Joram nga mulamba so si wa bitundutundu era munanga alina ate ndowooza n'ekyala kyagenda okutereeza wano kuba muyina ng'ayogera n'abannamawulire munange takomye okwo n'abagamba nti ye yagwa atakyalina nnyimba yadde n'akatono naye mbu naye abantu abagamba nti yagwa kyokka ate be bamunoonya gy'ali sooka omulaba emaaso wano ate nawo tusobole bannange okweyongerayo n'agaaleero kusoka tubaze kweyongera bomanyi nti wano what is enough for a wise man. A wise man number 1. Yabakelele yokwe. Nimba wewe kanyomero ki. Omanyi. Abatamanyi luzungu bagenda kunyiga nnyo. Ira akanyomero kwe. Sirika po. Kafunyi basi abado kuza kibuzo ki wa ansa nyenzo zofuna we kibuzo ansa badaze bakuwa we kibuzo ansa badaze alali ze nyonyo jagala kukulisayo kiri ku Fango ni kitokota nga si kisaanikire amasala gali eyo bannange gwe nanyumirwa ayagala emicomo ate simanye eno nfumbeko ate eno nkalirire bwekyama bukyami genda wali ku Fango ni forest kitokota nga si kisaanikira nga nina wana abaana nga bamugamba munnange papa daddy tuweyo concert nga tukumisinga mu concert sooka olabe wana ate nawo tusobole okweyongerayo n'agaaleero bannange ye bamulaze omukwano we yakusinza aba yakusinza ate era kiba kirungi n'osanyukirako munno waba ng'afunye ekirungi Alien Skin ngenda kubanga mukwongera maaso awo naye ate katusooke tuve ewa Bruno K ne muwala wa Daddy Andre ono producer munnange balabiseko batyo nga bali mu kayimba kano akaba Boys Dormitory ke baakubira ezanziba video manji bajukolera munnange era abantu bagambye Daddy Andre munnange tebagenze kumusasuza by'abaana naye byakwatanga eyo nga bagenze okugira ennyimba omanyi munnange Bruno K naye mpiso teyesigamu kale we tuli munnange tweyongerayo ku nsonga za Boys Dormitory essaawa zonna munnange yinza okusaanawo oluvannyuma lwa ripazo okuyisayisaamu amaaso Alien Skin mbu ye talina byayimba amusingira ddala wala era nga ye Frank Antambi agamba ku Alien Skin kwafiira tagenda kukkiriza bantu ba Boys Dormitory kumanyira Alien Skin mbu atiisiko evaawo n'esaanawo era muyina mu maaso wano nga abyennyonnyolera sigenda kubanga mbalwisaawo era akamba twale butereeva ate ewa Frank Antambi obe yabulukamu ku luno eyabulukamu Kasuku. I'm done with the puzzle. Done. Naddala byatandise okuba nga ayogera ebitakwatagana. Kiki yayogedde? Yeepimye mu Alien Skin. Mbwa musinga.
kati omuntu ayogera ebintu ebityo neŋŋamba kanzijja olwaleero atubuulira kikyamusinga tugenda kimu ku kimu tukigendemu byonna tulabe oba anaasigazawo kyamusinga lirupazo lunnabi era ejjo navuze emmotoka paka we nemugaba lirupazo nemukonkona n'agaana neyeesibirayo nemugaba kale tewali buzibu kangende mbigamba abantu kukasukulayo nagenze nemmundu yange yeeno nagenze nayo weyagirabira lirupazo n'agaana okuggulawo kati gwe era okwagala okumalako naawe mwe ba state agent nenkufunirayo wano lirupazo oyo wammundu yiino yali lirupazo naddamu okumusanga gwe ngenda kusibamibwa oba si kyo awo nno we tutuuse essaawa zonna munnange boys dormitory eyinza okusaanawo naye ng'omuntu agenda okuba ng'agisaabuludde ye liripazo munnange oluvannyuma lw'okwegeraageranya oba okwepima ku Alien Sikiini yagambye mbu yamusingira ddala wala talina kugamba nawamwenkana wadde n'akatono bannange ate jjukira Frank Antambe ayagala nnyo Alien Sikiini kyokka ate nga y'omu ku bali ku boys dormitory kati munnange simanyi oba asobola okubeera ne liripazo ate liripazo nga ye ayogera ebisongovu wamma ku Alien Sikiini agambye oba eveewo ye tagyetaaga tagenda kubeera n'abantu nga tebaagala Alien Sikiini nakugambye baatadde Alien Sikiini nkugambye abazzukulu bonna beeyiye waneeno ku ofisi ya national chairman oba giyite ofisi ya president ekwaliwo omukyala Adija Namyalo kugambye bazze wano ekyambogo kujaganya na kwebaza President Yoweri Kaguta Museveni okutta CEO Kibanda Alien Sikiini olengera bulungi nnyo kugambye bali ku office of the national chairman kwebaza jjajja Yoweri Kaguta Museveni okwabagalanga abazzukulu mu ggwanga era ne bawuliriza omulanga gwabwe okutta Alien Sikiini kugambye Adija Namyalo kifu muzzukulu gwe bazze okuyitizaamu obubaka bwabwe butuuke ewa jjajja abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamale Mirundi Junior omusajja wattu kooti bamututte kaguddeyo tebakuba poliisi kumutaasa abaana bafango ne babadde bamujja mwagala munnange nolwavudde ku poliisi tannatuulo wedda leero asiibye ku life ayogera bino ayogera biri era nga takumyoko agambye abayimbi abatambula n'egganga mu kikomi mukirekera otambulanga ne manejawo n'omuntu omulala mutambule nga abantu basatu bokka nembu bino simanya mbu abayimbi balina gaali mu bikomye mulina mu maaso wano omuyimbi atambule n'abantu basatu wetaaga manager wo na personal assistant 3 people enough nokutambula n'ebigurupu ebikosi ebyo biwedde those times have gone eggwanga terikyakisobola this country can no longer tolerate indiscipline we cannot tolerate it. We cannot, and it's enough. We have had enough. Let it end. IGP General Damuliro of Crime Intelligence. Even yesterday I called you, sir. General Damulira. We are tired of gangs.
It is enough. Era nagambe, we are tired. I wrote to General Saleh Musare on email. It is enough. We should all follow the law. Balaam, Minister Wabana Balaam. Even this week, twayogera ko fena Mwami Balaam Balugahale. We are tired. Instead yo kumateeka geino tambuliramu. Gwabuza njogera ngani ojja kuntegeera. You know me. Don't worry. I'm talking as a senior citizen. I'm a senior citizen here. I'm talking as a senior citizen in this country. Joke around with me. Jategeera chiendi. Bana bagwagwa bayino take at a full stop. Abagwagwa bayina okukoma. Sujja kubeera mu same cycle ku Uganda tuyabatolera ku lusozi. Lwerumu. Ebintu bino bitiisa ba investor. Gangs zitiisa ba investor. Tamala emirundi Junior bwatyo munnange bamuseede mu katale ajja ayombisa kubo bamufubutudde ku kooti ate obusungu bwonna abulese ku live nenga ana mukasajjeni munnange aleese obujulizi bw'emmotoka mboli omwami gitwalabye ku kooti yatunyonyodde emmotoka za Alien Skin mbuye olaba bannange namukasa mwina maaso wano wammanga abyeyogera sigenda kudda mu bigambo byayogedde nenga fulufiga yamulaalisa omumusabula mpube amuggyemu olugambo luno laze munzikize babikwano basibulire wano kamberekereko namukasa ng'ate ye abanyonyola osanga ayina ebintu bannange kirimu ekiti ekindeese olwaleero waliwo omwami Scott avuddeyo yankubidde avuddeyo na sharinga nange conversation waliwo omwami omusajja bamuyita John abaddawo ku kooti tulina story gye twakoze kasuku ye yasooso gyogerako nange nendyoka njogerako nange babadde babinyumiriza nti emmotoka za Alien Skin ya Range Rover ne Ford bagenda kukola ki bagenda kuzisika bannanyiniyo because tebannamalayo sente ate bazipangulula so nga tubyogera yesterday kasuku nabyogera mwamuvumye musajja wa Tobulo mufiirako naye bye bintu twabimanyira nange nembyogera ne munvumo okunfiirako nga bwe tulimba so kati nanyini motoka leero njogeddeko naye waliwo ne audio jemba sharingidde oyo omusajja gwe bayita John yabadde ku kooti ng'atuleekaanira alimba abantu imbu akasuku bye yayogedde ne banne babadde tebabitegeera emmotoka yagimalayo mukwano emmotoka tebagimalangayo era nyiniyo njogedde naye ye yankubidde then ne mugamba mpaako ku conversation ze muli mu kunyumya n'oyo omwami John oyo John abadde awo ku kooti nga ayogera ebitakwatagana embu emmotoka bagimalayo si ye nanyini motoka John Bloka kati nyini motoka mukambwe bitya nyini motoka mukambwe munnange nyini motoka yagamba emmotoka ye tebakola ki tebagimalangayo ate emotoka bawamba impambe tebajibula bajja okola test driving then ne batwala emotoka kati nga bino abali baguzeeko emotoka mubimanyi abatagulangako emotoka katubanyonyolo manyi mwe musinga okuyomba bwogenda ng'ogula emotoka bakuwa oba olina okukolamu test driving omanye kikyogula omanye kikyotwala n'ogikumamu n'okitegeera so we bajja okukuma mu mmotoka omwami ono emmotoka eyo yali tennatuuka mu Uganda ne bamuteeka ku pressure oyo Bloka John ne banne namugamba omukulu ayagala emmotoka agenda gisasula biki omusajja mbu yakozesa sente nnyingi ofuna emmotoka mbu emmotoka yalina kugira mu budde bulala neetuukira mu budde bulala so yaspendinga sente mpitirivu ofuna eno emmotoka so mukama n'amuyamba omwami bamu nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis
alina ebirwadde biri mutawaanya bya joints omugongo afunye accident bannange byose byenjawulo kaddio kitegeeza omutima fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebyafudde olusi yeerabirayo alina alzheimer's memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana tulinamu kati nga kano bayita prostate relax kana akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana olina cancer atandikiriza ali mu stage esookuba eyokubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugamba ajja kusa akadala kafe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuinkiriza enkwaso ze nokuzaawo bannange tulina expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuinkiriza enkwaso ze afuna premature ejaculation bwaba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba in harmful bacterias